Saba balirizu wa government John Mwanga akubye bituli mu nteka teka ya ofisi ya saba minister yokukulira abawejira bekalamo ja embuze ezuru lyonti basobola okwekulakulanya. John Mwanga mwalipota ye agamye nti embuze ezagulwa wali bubuzibuzi obwakunduga bwali mano okukulira mu mbeera yekalamo ja era bungi kubo bwafa. Alipota ya saba lilizu wa government ekawanga mudenti waliwo embuzi chikumi muchenda mubiri ezali nokuwebwa abawejira bekala moja ezitala bikakono kutusa kati era ezitatu kamuchitundu echo. John Mwanga mwalipota ye yomaka gwebye nsimbi bili abili mwe bili bili abili mwe satu kwata kunzitukanya emirimu bitongole bya government jiafurumizo unakule gulo achinoganyiza anti government ngeita muofisi ya saa minister ya sasa anyobumbi abili mubutano okugula embuze ezo mulembe ezo rulio okuziga bidapa ujirawe kala moja. John Mwanga agamye nti ofisi ya sawa minister nsimbi ezo yazikozesa ako kitundu akawumbi kamu tekakozesebwa embuzi ezalina okugulwa mu nsimbi ezo tezagulibwa. Mu nteekateeka eno abantu abalina okufuna embuzi ezo baali bakufuna buli omu embuzi 16 wabula mu kunoonyereza kwe yakola ya kizuula nga bangi embuzi ezo tebazifuna abafuna embuzi ezo bafunako kamukamu buli omu. Saba lilizuwa government John Mwanga agamye nti ku bantu H17 abafuna ku mbuzi ezo abantu 76 beyekenneenya era n'akakasa nti bafuna ku mbuzi ezo abalala 76 yategeezebwa nti baali basenguka ne bava mu bitundu by'Ekalamoja. Embuzi 937 saba lilizuwa government John Mwanga agamye nti zafa. Okutwalira wamu embuzi emitwalo 7,354 zezaakulwa wabula nyingi zaafa ate endala tezimanyiddwako mayitire songa n'endala tezaagulwa newankubadde ng'obuwumbi 25 bwe bwasaasaanyizibwa ku nteekateeka yonna. Ekitebe ky'obusiraamu ekya Kampala mukadde ekirabudde abayisiraamu beesonyiwa engambo ezigendereddwamu okwonoona abaana Adamu ezibongesebwa abeegwanyiza obukulembeze ku kitebe. Waliwo abayisiraamu okuva mu bitundu by'obuvanjuba bw'eggwanga lino abeesitudde ne bagenda ku kitebe e Kampala mukadde nga bagamba nti basobeddwa ekane mu kibira kubanga bawulira nti ekitebe kino kati kirina ba Mufti babiri era tebakyamanyi mutuufu waakuwuliriza. Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje ategeeza nti bano ekibatabula bye bakulembeze ekitabula obukulembeze bw'obusiraamu be bantu abaagala ensimbi ez'amangu. Tegenda okubategeeza nti essente zireeta ebizibu. Demuulia bionee bie misango, simayi Sembabule, simayi William Street, Supreme Council ina Constitution. Eramu etuja, echokora, yetuleta yetutwara, yesara huu, simu waje ya sara huu. Bimauli angebia William Street, mwaja paka mukoti, miaka hiviri, biri mukaga, biri musafu, paka biri munana. Ekubele ya bionee na koti, nesara huu negamati. Ebintu ebyakolebwa executive tebyali bya muntu ng'omuntu era yasalawo bulungi era tewali musango okuvunaani. Ebyo baagaana okubitegeera naye nga kati ssente ezivu oli mu maduuka agali wansi awo gaafa ku William Street naye tebyerabiranga abantu abo era baagaana okugalaba ob'omu Kampala muno bagayitako naye tebagalaba. Saba wandisi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Abasi Sechanzi Murubia asabye abayisiraamu nti beewala okuwuliriza n'okutambulira ku bulimba bw'agambye nti bwandyongera enjawukana mu ddiini. Mu mateeka ga Supreme Council nze mpita olukiiko lwa General Assembly Chairman Abubakar Wada yaverifying abammemba ba General Assembly abamutuulamu nze naye tetwategeezebwako akati ani yaverifying abammemba abatuula ku lukiiko wali abantu nga abiri n'abalala be bajja mu paaka betumanyi nti oyo akola mu bbaasi naye yaliyo. Ebintu ebyo tebisaana kubeeraliikiriza abantu. Yamyuka ssentebe wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Muzamiru Abong agambye era agumiza abantu b'omu kitundu kino nti Mufti wa Uganda ye Sheikh Shaban Ramadan Mubajje n'abakuutira okusigala nga batambulira emabegawe. Ono era awadde amagezi abantu bano ndio bano obutakanya ne Mufti Mubajje ensonga bazireete bazimulungulire ku kitebe kye Kampala mukadde mu kifo ky'okugenda mawulire. Yomyuka wa Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Ali Waiswa bana abalabudde nti besonyiwa entalo ezaagala okusaanyawo eddiini naye n'osalawo okuyita backdoor
no genda mutibita tegerekeka ngatene mukamaao bakamaabo enkiiko zezitufuga wano tetubeerawo nga batusibiddewo by force fenna tukkiriza era ne tulayira era bw'obanga wakooye oleeta ebbaluwa yo ne wennyonnyolako n'ogamba bannange ensonga zinsobedde sikyazisobola oba kino nakiri Allah alinga eyalaba ebintu bino byonna. Wabula Haji Abdul Kiyimba omu ku bali kumbiranye ne Mufti Mubajje agambye nti bagenda kuddiriza ku nsonga yaabwe wadde nga Mufti Mubajje atandise enteekateeka ez'okusisinkana obukundi bw'abammemba mu ku kitebe kya Uganda Muslim Supreme Council. Ali munnaku ezifuluma Supreme Council oba ayagala oba tayagala. Bw'otunula ebigambo omwami we byayogera Shaban binakuwaza omutima emyaka 23 ku bintu bye yaakakolako nibi yakatwala bisinga byakozeeko kubanga bw'otunuulira ebintu ebitundiddwa ku mulembe gwe nga yabisanga n'otunuulira ebintu byazizzaawo bafulumya statement efaanagana bw'etyo kirozeko okuba nti musajja mukulu alina ekizibu ku bwongo kubanga abadde akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omubaka wa Nyendo mukungwe mu paalamenti ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba mu butongole akwasizza woofiisi eri munne amuddidde mu bigere Joel Ssenyonyi n'amukuutira okwegendereza abaka ba paalamenti basemugayaavu. Ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti waliwo abaka ba paalamenti bangala obunani nga boogwabwe gwa kwogerera n'okusaabanga enziro eri abo abalina kye bakola okutwala okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga. Naye nga bakola gwa kwogera bakalima engobya waliwo n'abamalamu amaanyi abakola nga beefuula nti bamanyi nnyo naye tonna kye basobola kukola abanafu ba Lubojje batasobola na kweta nsiri waliwo n'abatya okubaako kye bakola kubanga batya okukola ensobi abo bonna weetaaga obategejja kuzuulayo n'ebika ebirala. Naye abo abasatu be nsobodde okwetegereza emyaka 2 n'ekitundu weebali wano sigamba bana batudde wano naye wano mu paalamenti weebali. Ow'ekitiibwa Mpuuga bw'ati yagaliza Joel Ssenyonyi obuweereza obulungi n'amusuubiza nti ekiseera kyonna waakubaawo okumuyambako mu lugendo lwe lw'atandise ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti. Si njala kwagaliza obuweereza obulungi ate n'otukulembera obulungi ebikusoomooza nga weebiri weetuli okutambula naawe mu lugendo lw'ogenda tutambuzaamu kubanga lunene lusinga ffenna abantu sekinnoomu mwebale nnyo Katonda bakuumi. Ow'ekitiibwa Mpuuga agambye nti obukulembeze bwe bulina kye bukoze ku lugendo lunene olw'okukyusa eggwanga lino wakati mu kusoomoozebwa bw'atyo n'awa Joel Ssenyonyi amagezi nti atandikire waakomye. Bw'ofuna ebikusoomooza byonna nywera enywera y'erima muno gwe twajja okukola si mutono ate tusobola okugutuukiriza ng'otukulembeddemu sirina kubuusabuusa ntujja kgenda mu maaso ate n'okusoomooza tekujja kuvaawo bw'oba otya okusoomoozebwa ndira okuwa abantu amagezi bw'oba otya ebikusoomooza ogenda n'otunda ice cream otunda bw'olyako bw'owoomerwa bw'oguza bawoomerwa ate naye bw'ogeranga weogomba mu kisikirize ng'okola ki n'ebino sebo si birimu okulya ice cream. Akulira oludda oluvuganya gavumenti omujja Joel Ssenyonyi yeebazza Ow'ekitiibwa Mpuuga Nsamba n'abakulembeze bonna ababadde aweereza nabo n'agamba nti waakomye ye wagenda okutandikira. Iwa Mathias Mpuuga olw'obukulembeze bwe mu kaseera akazibu naye asigadde ng'atukumaakuma okukola ekyo kye tusaanidde okukola. Njagala okwebaza ttiimu gy'abadde akola nayo Shadow Cabinet olw'okwewaayo, Technical Team, bannamawulire ate mwe bannamawulire mwenze ndi kyali wamwe kakati nze ndi omu ku mmwe era ninesuubi nti tujja sigala nga tutambulira ddala awamu okwasaganya ensonga zino. Olwaliro mu butongole Joel Ssenyonyi atandise obuweereza bwe ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti songa n'Ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba atandise obuvunaanyizibwa bwe nga kamishona ku lukiiko olufuga paalamenti y'eggwanga.